Bassebo ne bannyabo babikanzirako ne batabika nze nabagamba nti sizzanga musango bw'atyo ayokya luyiira. Bannange anaakuboolera mu lumbe y'agamba nti gwe w'amaanyi twala ebirango obikira ab'e Bulemeezi. Butooke buto bugwana nva kyokka ate gabwatuka ne gawera omuwumbo. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere bannange ntuuse ate oba olyawo n'akanyomero kaffe kano akayitibwa kyava kuki mu kyava kuki w'olunaku olwaleero gwe njagala mutegere agatawulira vvumbe era abatuusiddwako omukulu bamuyita Fred Lule Kaweesa asinzira Saudi Arabia mu kyondo ky'Abawalabu. Kaakati nno wano wendi, kino bakiyita ekitabo bakiyita entabiro y'Oluganda olw'edda, nze kennyini yakiwandiika, asobola okukigula kigule ku mitwalo gya Uganda egiwerera ddala mukaaga, era oyita ku namba zange ez'essimu ze zino, Airtel eri kasaalaba 256 751 47 69 ye namba yange ey'essimu. Kyava kuki ekigwo okukiyita ekigwo? Bangi wano mu Buganda omuzannyo gw'ekigwo gwanyumiranga nnyo bakabaka ba Buganda, gwanyumiranga nnyo n'abantu Abaganda. Naye ekigwo kino olw'eŋŋoma ze baakubiranga ku kigwo ng'omuzannyo gw'ekigwo gutabye, olw'obunyuvu bw'omuzannyo guno ogw'ekigwo, Oyo yenna eyayitaayitanga n'alaba nga abantu bameggana teyavangawo, era bwe yabangako by'agenda, kwegamba by'agendako ng'abireka olw'obunyuvu n'ennyimba ze baayimbanga nti atamukutte yagamba yaaye kwatira ddala onyweze yaaye sajja liyita munaalyo n'ebigambo bira bingi nnyo lyayise wano juzi yaaye kwegamba oluyimba olwo lwonna kyakwatanga ku muntu eyayitaayitanga okumpi awo n'agamba naye kasimba amakanda. Kati olw'okuba nti omuzannyo guno gwaleeteranga abantu okugumba awo kwe kwava okiyita ekigu ekigumbya bayise ekigumbya bayise ffe twakisaako tukiyita ekigwo oba tukiyita ekigwo naye nga mu luganda kiyitibwa ekigu. Tugende ku muzannyo gw'ekigu ogw'ekigumbya bayise. Funa ekitabo bakiyita entabiro y'Oluganda olw'edda, kigula emitwalo mukaaga gwe wenna akyetaaga. N'olw'ensonga eyo yita kasalaba 256 751 47 69.